Bakkansala ku disitulikiti y'Eiganga nga bakulembeddwamu Isra Gabula akiikirira eggombolola y'Enambaale bagobaganyizza abakungu okuva mu minisitule y'ebyobulimi olw'okulemererwa okubawa ensako n'ebyokulya mu lukiiko abaminisitule lwe babadde bategese okubangula bakkansala ku pulojekiti ya Power Ice egenda okuteeka ensimbi mu kkolero erisunsula omuceere mu disitulikiti y'Eiganga. Gabula ategeezezza okasayi nti babadde beetaaga kusooka okutuula n'abantu abaliko bye bakolera mu ttobazi luno nga tebanasisinkana n'abakungu ba Power Ice ekintu banne kye bawagedde bonna ne balwabulira. Tujje tukomere abantu kiki ekijja okuba ku bibali tuvweyo tubone disitulikiti okusurvive anasinga okulumuka embiru mumanye nti abantu okwo kubalya singa mwaleeta nansigo through production department ne tugabira abantu to be better. I'm proposing tufune ku bulevu yadakiika itantuire kulimuka twokere mwikirizagani kuba kwetu tuma katuyambye tujja kulya mali tuleeya bamusiga nsimbi bano abakungu ba gavumenti babadde bazze okukubaganya ebirowoozo ne bakkansala ku kifo ky'olutobazi olwerumbuye we baagala okusekolero lino wabula nga bakkansala beeremye okukwatagana nabo oluvannyuma lw'abakungu okubategeeza nti ensimbi z'ensako entambula n'ez'okulya zaakubaddizibwa luvannyuma. Mbe titwenda eyokurefundinga transport ni sitting allowance y'olunaku lwaleero tutakola katemba kwenda bwa kusomesa mbe kya kulya ngoga kwa watu mwiji kola mo mami kabla mba ili kusaba kumbe kiyo sale mochele ebiye kiba ni be kumbe vile kwa na menga mwono mwona ni haya mseke ni ebiye kiba ni be mbako vya tujia kukurawa mwale kambali di sema mwale kambali di sema mwale kambali di sema kiyeme okuli ni mati ababa sada wa mwye nenda kukai nenda kukai nenda kukai nenda kukai nenda kukai nenda kukai nenda wano wabuluseewo obutakkaanya wakati wa gabula ne ssente wa disitulikiti Shabani Nkoto abadde awagira enteekateeka y'abakungu nti era bakkansala okubalemesa baabasimira gavumenti ekkuuli kyokka kino kyongedde kunyiiza bakkansala bw'atyo Gabula n'alangira Nkoto nga bw'akuba n'enduulu nti mubbi yennyini kayungirizi ayagala okwekuba ne bamusiga nsimbi aba Power Ice okweza olutobazi lw'erumbuye. Opoloti okasayo okuva mu minisitule y'ebyobulimi era nga yabadde akulembeddemu abakungu abalala bagobeddwa mu lukiiko abategeeza nti bulijjo gavumenti okussa ensimbi mu kintu kyonna basooka kwekenneenya kiki kye zigenda okukola. To get any money right from the time those things which have happened which you know now there's means of money even for this team to come here bamusiga nsimbi bibasobedde wamu ne RDC Haji Lubega Wagwa abadde abeegesa amaaso nga Nkuutu agezaako okusirisa Gabula naye nga buteerere. Soma Frederick yakusakidde gwino okulabukedde TV.